atolontoka era oluvannyuma ne bamuyita mpuliriza agende emisinde gy'amasomero english schools mpaka ezaali gelativia eti yena kiwandiko kyonakyosesa kutambula ne bamukolera ebiwandiika omangu mangu uyo bamusabidde obutuuze afuuke munnansi wa bungereza wansi w'amannya ga Mo Farah era oluvannyuma mu mwaka gw'ebiri apuliriza ne bamuwa obutuuze mu butongole mpuliriza kufuna obutuuze ne bakutongoza nti obufunye pepa waka awedde kyangu nnyo nga gye nkomezza obutuuze obukuwereddwa ate mwana wattu okuggibwako neggwanga ate ne balikufulumya era mu kesi ya Mo Farah n'apuliza nti bino byonna byogere essaawa zino singa sirwa histori ye na biki nga bwengenda okunnyonnyola masuko awo katono yandibadde omuka abali kurisiki nti akaddeko n'obuli abobungereza obwesobola omwefuulira ebyagikoledde byonna okusobola okukuuma amateeka bannansi baleme kugazanyirako neemukwata neemugoba neemusindika bamugamba ddaye wammwe gwe tuli mutuuze mujjuvu kubanga epa waakawo yenna apuliza yalimu okujingirira kungi nnyo wuliriza kati bannamateeka ne bagamba nti wadde ekyo weekiri naye Mo Farah ye okumusindiikiriza tekikyali wala engeri gye yaleetebwamu ngeri yanjawulo nnyo.